Okujja n'embeera omu ku basembyeyo okusaako omukono tekize lwa kabenje. Kintwalidde obudde nga neebuuza ku bantu. Matter eno nagiwulirako katono nga tuli ewaffe mu NUP mu meeting ey'omunda, naye kinajjukirwa nti sibaddeewo nze ebiseera ebiyogerwa kino we kyakolera nali siriiwo, nali mulwadde. Bwe yabadde ayogerako eri eggwanga olunaku lw'eggulo, omukulembeze w'eggwanga lino Gen. Yoweri Kaguta Museveni yakakasizza nti ssetteeserezo w'eggwanga mufumbekeddemu obuli bw'enguzi era n'awera nti tewali mulyake gwe bagenda kuttira ku liiso. And political leaders that steal government money are corrupt and will be crushed. There are, however, other actors that get bribes from foreigners to work for foreign interests. These are both corrupt and traitors, and we are monitoring their activities. Obulyake n'enguzi eri mu Palamenti bye byawaliriza ababaka abakulemberwa ow'Erwemiyaga Theodore Ssekikubo okutandika okukungaanya emikono basobole okwanja ekiteeso mu Palamenti ekijja obwesige mu bakamisona bana be bagamba nti beegabanya ensimbi 1,700,000 nga beesiima olw'emirimu gye baali batannakola. Enteekateeka eno ekyagendera ddala mu maaso nga bugolo nga neera ababaka ba Palamenti ab'enjawulo bakedde kuwaayo emikono gyabwe. Honorable Jonathan Musinguzi nga yakiikirira abantu b'Entungamo n'owa Mukono Municipality Honorable Betty Nambooze Bakireke be bamu ku batadde emikono ku kiwandiiko nga bano boogedde ensonga lwaki bakoze kino. Okussa signature kuno tekitegeeza nti tulina gwe tugoba, naye tugamba twewa omukisa nga Palamenti ensonga eno eyogerweko. Abooluganda abagezaako okugireeta mu ddiiro tebaweebwa mukisa, abalala ne bayagala n'okugiyisa ebbalibbali nga bagiyita point of procedure. So kiba kibi abantu nga bakwogeddeko ebigambo ne mutatuula kubyogerako. So nze ndowooza kino kigenda tuyamba nti bwe tunaamala okikubaganyako ebirowoozo, era kyensaba banange basayininge, twewe omukisa nga Palamenti tukikubeko ebirowoozo, tukikubeko akalulu, tukimale. Abagambye nti signature ye gy'atadde wano si yiye ng'omuntu, y'abantu, abantu be boogedde, abantu bakooye obubbi, obubbi mu ggwanga buyitiridde, ne pulezidenti yabwogeddeko ku State of Nation address, ate yatwogeddeko naffe. Ffe abantu ababiri kubba mu Palamenti, nze banjogereko nti Palamenti muli babbi, nga babbi tubamanyi, tulina okubaanika. Azibbi azireete bagende bazije ku banka zaabo, bazitwale ku bank of, ku akawunti ya Palamenti bazize. Twogeddeko ne Honorable Ssekikubo wabula nga talambulula mikono emeka gye baakakuŋŋaanya, ng'agamba nti no baakukikola ku bbalaza ya wiiki ejja. Nti mutugumiikirize, ndaba n'omubaka alina omukono omulala gw'aleese, nsaba mutugumiikirize, tugenda kusoosootola ensonga zino ku lunaku olw'emmande. Tujja kuba nga tetukyatwala buzibu bwa kwetikka mu nsonga zino, tujja kuba tetukyatwala buzibu bwa kwetikka mu musango guno, tujja kuba tugulwabirayo. Ono agamba nti bo mission gye baliko yagoba bakamisona abanasosi Sipiika Anita Among n'asaba ababaka baleme kutya. Tunoonya abakomisonasi baffe bana bokka, bana bokka bokka bwe bati, mutuwe chance tugogole nga pulezidenti bwe yatugambye.